Mukama yebazibwe, bantu ba Katonda abalungi, mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu, era nga nsaba Yesu Kristu abeere naffe n'olwaleero nga tugabana ekigambo kya Katonda, era tumwebaza olw'omukisa guno gwatuwadde okugabanako era n'okuwulira ekigambo kya Katonda. Era nzikiriza n'obubaka obwaleero bujja kubaako gwe buyamba eyo enkolagana yaffe nga kinnoomu, buli omu kinnoomu ne Katonda, okwongera okubeera nga nywevu era okwongera okubeera nti tutambulira mu butuukirivu n'okutujjukiza okwenenya nga tukoze ensobi. Olw'ensonga okwenenya kuddamu ne kutukomyawo enkolagana yaffe ne Katonda n'eddamu n'ezzibwa bujja. Ate era okwenenya kuno kutuyamba okubeera nga tuli beetegefu. Katugeze singa olunaku olwaleero lwe lubadde olunaku olusembayo ku nsi ng'omuntu obadde weenenyezza, mazima oba mwetegefu okusinkana Katonda waffe eyatonda eggulu n'ensi? Olw'okwenenya obeera weeteeseteese kubanga akaseera tetukamanyi. Okwenenya kutuyamba okuzza obuggya enkolagana yaffe ne Katonda, n'atusonyiwa ebibi, n'atuwa omukisa okudda ate ku kkubo lye. Ekirala, okwenenya kutuyamba okulaba wa we twaseeredde ne tugwa, ate tusobole okwewala ekyo omulundi omulala mu lugendo lwaffe mu bulamu, tusobole okubeera nga twewala awe tulaba wavudde obuzibu ne tukola ensobi. Era okwenenya kutujjukiza okubeera nga buli kiseera tetubeera tetukomplaininga oba kwemulugunya eri Katonda, wabula nga tumwebaza mu buli mbeera yonna, mu buli mbeera yonna ebeze, ne tubeera nga twebaza Katonda nga tumwebaza mu buli mbeera yonna, kuba buli mbeera ejja oluusi Katonda aba atusomesa. Waliwo embeera ejja ne tugiraba nga embeera ezze okutunyigiriza, naye nga Katonda alina kyatusomesa, alina kyatuyigiriza. Katonda ng'ayagala kukozesa mbeera eyo atukomyewo ku kkubo lye. Katonda ng'ayagala kukozesa mbeera eyo atulete ku maviivi gaffe tufukamire, tugwemu amalala, twetowaze, tukakane, tukomewo mu maaso ge. Nga embeera eyo yennyini gye tulaba ng'embi ye tukakanyiza ne tuleta mu maaso ga Katonda, ne tufuna enkolagana naye, ne tubeera nga twogera naye, ne tusiiba, ne tweyongera okusaba, ne twongera okwagala abalala, ng'embeera eyo oluusi gye twemulugunyamu naye nga Mukama gy'akozesezza otukomyawo mu mbeera zaffe eza bulijjo, tugwemu amalala wabula tukomewo mu maaso ge. Ate olwo alyoka atuteeketeeke, alyoka atuteeketeeke nga tuteekerateekera eddaala eriddako mu bulamu, ng'abadde alina okusooka otukakanya, olwo ekyo ekirungi ekiri munda muffe kiryoke kiveeyo ng'amaze otutegeka bulungi. Naye ng'abadde alina kukozesa mbeera eyo, ate ffe oluusi gye tulabanga embeera embi, oluusi oyinza okubeerawo n'ogamba naye okugezesebwanga kungi. Katugeze obadde ojja otambula ne Mukama Katonda, otambula ne Mwoyo Mutukuvu, otambulira mu kigambo kya Katonda, ng'era olaba mutufu waliwo enjawulo, ng'olaba waliwo enjawulo ennene buli otambulira Katonda. Olina ebintu bingi by'ozze ovaako, olina ebifo by'oweesonyiwa by'otakyagendayo, ng'olabira ddala waliwo enkyukakyuka olina gy'olaga mu mwoyo. Naye ekiseera ne kituuka n'olaba ng'ate okugezesebwa kungi, ng'ate olaba ebikemo bingi, ebikemo kugamba by'obadde osuubira nti wabiwangulanga, ate ng'olaba bikomyewo, ate oluusi bikuwangula nga weebuuza, mbadde ki? Ki ekigenda mu maaso? Era wendi okuzzaamu amaanyi muganda wange, toggwaamu maanyi. Embeera eyo yennyini n'okugezesebwa okwo kwonna, ebiseera bingi bw'oba nga ddala oli Mukristaayo, oli Christian, oba oli muntu wa Katonda asinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima, Mukama oluusi aleka okugezesa okwo ne kujja, naye nga waliwo ekigendererwa. Ekigendererwa Mukama ng'ayagala kuyimusa, Mukama ng'ayagala tuyimusa, n'akozesa ebyo ne bijja bye twalowooza nti twabiwangula, ne bijja ate nga bisukkulumye ku ekyo kye tusobola okugumira, ne bituwangula. Naye nga Mukama ekyo y'akikoze. Olwo nga Mukama ayagala bwe tumala okukola ensobi tukomewo twenenye, tumukaabirire, tuwulire ennyiike muli, tuwulire ennaku lwaki
tusobeza maaso ga Mukama. Kati nga okwetowaza n'okwenenya n'okusiiba n'okusaba n'okukaaba amaziga n'okuwulira ennaku mu mutima ng'olaba okoze ekitasaanidde maaso ga Katonda, ekyo nga Mukama kyagenda okukozesa okututeekamu obuntu bulamu n'okututeekamu obugumiikiriza. Olwo naffe tutandika okubeera abagumiikiriza eri abo abakola ebitasaanidde gye tuli. Tumanye nti nabo bye bakola tebali bokka, ate tumanye nti naffe bye tubadde tulooza nti twabiwangula nabyo bikyasobola otuwangula. Olwo twongere okubeera ab'ekisa eri muntu munnaffe, twongere okubeera n'okwagala. Olwo nga tukimanyi nti naffe tetutuukiridde era kisa kya Katonda. Ekirala, oluusi embeera oyinza okulaba ng'embi, ebikemo nga byongera kujja, ne weebuuza naye ate ebikemo kati nga bizibu, nga bikalubomukko. Naye ng'ate Mukama akozesa ekyo okutujjukiza nti ife tuli kiweebwayo, twawaayo emibiri gyaffe tuweereze Mukama, twawaayo obulamu bwaffe ku nsi tumuweereze, ng'era tulina okugumira ekyo kyonna Mukama ky'aba aleese. Era embeera eyo yennyini tolina kukompulayininga, tolina kwemulugunya, wabula olina kwebaza Mukama, kubanga ekyo kye tulaba nga ekizibu, nga ekikemo oba okugezesebwa okwagala otuwangula, ekyo Mukama kyagala okukozesa okuleeta omukisa gwe gye tuli, era naffe otufuula ab'omukisa eri abo abatuliraanye. Eyo embeera Mukama gy'akozesa okubeera nga ekigambo kye twongera okubeera nga tukiteeka mu kamwa kaffe buli kiseera mu kwenenya. Era eyo embeera gy'olabanga ebikemo ebingi Mukama agikozesa okutuleeta mu maaso ge ne tufukamira ne tusaba ne twongera okudda gy'ali, ekigambo kye ne kibeera mu kamwa kaffe ne kibeera mu mutima gwaffe ne tubeera nga tusaba ne twongera okwagala okwekumira mu Katonda. Ekyalibadde kirabika ng'obunafu ne kyongera tuleeta mu maaso ga Katonda ne tubeera nga buli kiseera tusaba obutakoowa, ng'ekyo kyogerako mu Zabbuli 19 olunyiriri lw'14. Tulaba nti Dawudi yali asaba ng'asaba mu mutima gwe buli we yabeeranga ng'asaba, wano ku mumwa ng'aba ayatula ebigambo ng'asaba, ate ne mu mutima gwe yali ng'asaba. Ekyo tukiraba mu Zabbuli 19 olunyiriri lw'14. Y'ensonga lunaffe lwaki twetaaga okubeera nga tusaba nga tetukoowa, nga tukuuma ekigambo kya Katonda mu kamwa kaffe ne mu mitima gyaffe. Olwo ekigambo ekyo kye kigenda okukungula ebyo bye twagala mu nsi eno. Ekigambo kya Katonda kiba nga kijjudde omutima gwaffe n'akamwa kaffe, kye kigenda okukungula ebyo bye twagala era ebyo bye tusaba. Y'ensonga lwaki tuba twetaaga okubeera nga buli kiseera tusaba mu mutima gwaffe, nga buli w'obeera obeera osaba, n'oba okola mirimu gyo ng'osaba ogamba Mukama, nzigyamu by'otayagala onteekemu omwoyo gwo, okwagala kwo n'obulamu bwo, ng'ekyo kye kigenda okutusembeza eri Mukama, eri abo abasinza Katonda mu mwoyo ne mazima, abaagala okufuna okubikkulirwa, abaagala okubeera ne Katonda abeere mukwano gwabwe, basukke ku ekyo ekya bulijjo kye tumanyi nti omuntu ogenda bugenzi mu kanisa n'osaba, n'obeera ng'olina erinnya ly'abakulisitaayo, ng'olina Bayibuli ewaka, ayagala okusukka ekyo odde ku mutindo omulala, onoonye Katonda nga Enoka bwe yanoonya Katonda, onoonye Katonda nga bannabbi b'omu Bayibuli bwe tusomako bwe baanoonya Katonda, osinze Katonda mu mwoyo ne mu mazima, omanye Katonda, Katonda nga tumusinza na kuteebereza, nakuba bufaananyi na feelingi, wabula osinze Katonda ng'omumanyi. Katonda bwe nga tumukkiriza mbukkiriza, naye nga omanyi Katonda oyo yatonda eggulu n'ensi, nga naye munda mu ggwe okimanyi ddala mazima Katonda mumanyi. Mukama akkiriza okugesebwa okwo ne kujja nga kwagenda okukozesa otuyimusa. Olwo amala otuyimusa alyoke aggulewo enzigi eza anointing ez'okubeerawo kwe, enzigi eza Mwoyo Mutukuvu. Olwo Mwoyo Mutukuvu n'ekisa kya Mukama kijje kikwambale kikwetooloole. Naye ng'akozesezza okwo okugezesebwa kwe tulaba, n'olw'ensonga ekyo nakyoyitamu, ekyo Mukama kyakozesa okwongera okuleeta gy'ali, okwongera okuleeta munda mitima gyaffe, okujjukira nti twetaaga Mukama waggulu wa byonna, tusinga kwetaaga Mukama.
era ebyo okugezesebwa Mukama kwaleeta otujjukiza nti ekyo kye tulina mu mutima gwaffe okubeera ne Yesu Kristo kye kisinga omugaso okusinga ebirala byonna, kye kikulembera ebirala ne biddako. Okwagala Katonda n'okukola by'ayagala kye kikulembera ebirala byonna ne biddako. Mukama okwongera obuntu bulamu mu mitima gyaffe akireeta ng'ayise mwoko okwenenya kwe tukola oluvannyuma lw'okukola ensobi. Era okwo okugezesebwa okujja oluusi ne kutuwangula, Mukama kwakozesa otulaga obukodyo bw'omulabe bwaffe. Kuba omala okukola ekikyamu otandika okujjukira omulabe ampangudde atya, ampanguliddde wano ne wano ne wano, n'omanya kakati omulabe omwewala nina kukola bwenti. Bino mbikubulira oleme kugwamu maanyi, ate oleme na kwesalira musango, ate oleme na kwemulugunya eri Mukama mu mbeera eno gy'oyitamu. Ekintu ekirala, tusabire muliraanwa waffe, tusabire ensi etwetoolodde, ebitundu ebitwetoolodde, ate tusabire balabe baffe nga tukijja mu mutima. Tusabire balabe baffe, Mukama awa omukisa era ayimusa abo abasazeewo ne balonda ekkubo ery'okubeera balabe baffe. Mukama abayambe, abawe omukisa famire zaabwe, abayimuse era tubeere bagumiikiriza nabo, kubanga naffe Mukama mugumiikiriza naffe. Obugumiikiriza kikulu, mugumiikiriza naffe. Tusooka tulindeko okusalira abalala omusango, wabula tugumiikirize, kubanga ne Mukama mugumiikiriza naffe. Mukama mugumiikiriza naffe, atuwadde akakisa okwenenya. Buli muntu akyali omulamu, Mukama ali mugumiikiriza naffe tusobole okwenenya tudde gy'ali. Era Mukama mugumiikiriza naffe buli kiseera ne tukomawo ne twenenya, bugumiikiriza era tusonyiwe, kubanga naye tuba tusaba tugamba Mukama tusonyiwe ebyonoono byaffe nga naffe tusonyiwa abo abatwonoona oba abatuyisa obubi. Kati okusonyiwa abalala, naffe Mukama mwajja omwo naffe n'atusonyiwa. Kati tusonyiwe kuba naffe twetaaga okusonyibwa. Ekisa eky'enjawulo Mukama kyateeka ku nsi ebiseera bino. Tusabire ensi ez'enjawulo, tusabire eggwanga erya Amerika, bagenda kulonda naye omulabe ayina entegeka z'amaanyi era entegeka nnyingi okulaba nti aleeta ebintu ebiremesa ebireetawo obuvuyo. Era kiri eriffe okubeera nga twongera okubeera nga tusabira eggwanga eryo n'amawanga amalala agayita mu mbeera zezimu n'eggwanga lyaffe lyennyini, tusabe ekisa kya Mukama kyeyongere okubeerawo. Tusabe Mukama ayongere okusindika bamalayika be bawe obukuumi, bawe obukuumi abakulembeze b'eggwanga, abo abasalawo ebintu ebikulu ebitwala eggwanga, wasobole okubeera nga waliwo embeera ey'obutebenkevu n'okutegeeragana n'okukkaanya. Era n'ekintu ekirala, bwe tuba nga katugeze tulumbiddwa dimoni nga dimoni zitulumbye, tulina okukimanya nti dimoni zino waliwo dimoni ez'enjawulo ezitulumba emisana, ezitulumba ekiro, ezitulumba obudde bwonna, zikyuka zino zivaawo endala ne zijja. Kati naffe tulina okwemanyiza okugoba dimoni buli kiseera, nga tugoba dimoni mu linnya lya Yesu Kristu, nga tuzigoba mu linnya lya Yesu Kristu, nga tuzokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristu, kuba nazo mu nsi y'omwoyo tezikoowa kujja kutulumba. Mukama waffe Yesu Kristu ayanguwa nnyo omuntu buli lw'obaako ekintu ky'oyogera, katugeze oba weenenya oba okkakkanye n'omwebaza, Mukama ayanguwa n'asembera kumpi naawe awulirize alabe omutima gwe kye gugamba. Mukama waffe Yesu Kristu takoowa kuwuliriza sala zaffe za kwenenya. Buli muntu ng'akyali mulamu ku nsi, Mukama amuwadde akakisa okwenenya. Era okwenenya gwe musingi gw'okwagala kwa Katonda okuva mu mutima gwaffe, okwenenya okuviira ddala mu mutima. Okusonyiwa abalala kye kisumuluzo, naffe Mukama mwajja okubeera ng'atusonyiwa. Ekyo kye tusalira abalala era ekyo kye tusongamu engalo ne tugamba lwaki ono gundi akola waati ne waati,
ebiseera bingi si kye ekizibu, naye ng'ekizibu kyennyini era ekibi we kiri we tukolera ensobi yeffe okubeera nga tetuli bagumiikiriza, obutali bugumiikiriza, ne tusalira abalala omusango, ne tusalawo mangu, naye tubeere bagumiikiriza. Tubeere bagumiikiriza kubanga ffenna tulinga baana bato mu nsi ey'omwoyo, tukyayiga omwoyo wa Katonda kyatuyigiriza, era tubeere beetegefu okuyiga. Mukama awadde ebirabo eby'enjawulo era ekisa eky'enjawulo kiri ku bantu ab'enjawulo n'okuyitibwa okw'enjawulo okusinziira ku buvunaanyizibwa obw'enjawulo Mukama bw'abawadde. Amatu gaffe gabeere maggule okuwuliriza abantu ab'enjawulo kuba Mukama awadde obubaka obw'enjawulo okusinziira ku kuyitibwa okw'enjawulo n'obuvunaanyizibwa, naye nga bonna tulina obbawuliriza kubanga byonna byakuzimba mubiri gwa Kristu, byakuyamba ffe okweteekerateekera okukomawo kwa Mukama waffe Yesu Kristu. Kino ekiseera kirungi nnyo nti ekisa kya Mukama kiri ku nsi eky'enjawulo, abantu bangi bategedde Katonda mu ngeri ey'enjawulo, nekyetaasuubira kumanya Katonda, Katonda ne bye tutaamusaba ye ayongera bituwa. Omwoyo Mutukuvu akwata ebintu bya Kristu n'abituwa. Era Mukama ayagala buli muntu amumanye. Kigenderwa kya Mukama ku mutima gwe okubeera ng'awa buli omu okubikkulirwa ebirooto ebirimu obubaka, okuvunula ekigambo kya Katonda n'ebyawandiikibwa mu maanyi ga Mwoyo Mutukuvu. Ekyo kigendererwa kya Mukama kiri ku mutima gwe, akyagaliza buli omu mu mubiri gwa Kristu, buli omu Mukama akimwagaliza. Ife gye tweyongera okubeera gatambulira mu butuukirivu n'okwewa Katonda, naye gyeyongera okubeera nga tubikkulira ebintu eby'enjawulo n'okubeera nga twobaka tusobole okuyambagana tugende mu ggulu. Kye kisinga obukulu, tuyambagane nga buli omu ng'obuulira gw'oba osobodde enjiri, obuulira ekigambo kya Katonda, ogabana n'abalala ekigambo kya Katonda ka odiyo nga kano n'okaweereza n'omulala awulirize, ng'ekigenderwa kuyambagana tugende mu ggulu. Empeera yaffe eri mu ggulu. Oli n'omuweereza bw'aba tawulidde gw'omusango ogweggyeeko, naye ate bw'aba awulidde naye n'aweereza omulala n'oli n'aweereza omulala, olaba bw'ozimba obwakabaka bwa Katonda, olaba omulimu gw'okola mu bwakabaka bwa Katonda. Oyo gw'otya okuweereza ekigambo kya Katonda, oyinza okubanga gwe weka gw'ogenda omuweereza nga n'abalala batya, so nga bw'anaawulira naye ajja kufukamira yeenenye ensobi z'aba akoze adde mu maaso ga Katonda. Omwoyo gwe mazima ku lunaku luli naye abeere mu ggulu era akwebaze kuba Mukama aba ali mulaga kye wakola ebibala ebivudde mu ekyo. Tubeere bagumiikiriza kuba ne Katonda naye mugumiikiriza naffe. Mukama bakume, tutambulire mu butuukirivu, tutambulire mu kwenenya. Mukama waffe Yesu Kristu agenda kudda. Oyo alina amatu awulire. Oyo alina amatu awulire. Ekigambo kya Katonda ffe tujagenda maaso kibuulira. Tujagenda maaso kibuulira. Naawe genda maaso okole ky'oba osobodde, omusango oba ogweggyeeko. Mukama bakume.